Kati wali wachigenda maso wakati wa FDC ne People Power obwezo jiita Nuupu na yero akubaba na Uganda ebiseera ebisinga muri reactionary muchamuka buli nsonga maganyi jibuukira ne watu jimanyi oyagalanyi jibuukira naye nja kutegeeza abantu abali mu opposition nti simwe budde obw'okulwana kuba temuli ekimulwanira okujja ku maga tugamba nti mu opposition waliwo ebiriibwayo ffe tamanyi naye nga gavumenti eyagala okutwala obuyinza ng'erindiridde obutwala eba ne options kyovala nayagala nnyo mpuuga bwe yaleeta ebintu ebyebaagala batambulireko mu paalamenti ng'oluyi oluwabula gavumenti tekibangawo kakati nze yagambako omusajja omuti Bobi Wine ajja batula process by process munaagenda okutegeera Bobi Wine yaani ng'ebintu bikyuse ekisooka tojja kusuubira Bobi Wine kuba ku luguudo buli kaseera eyosi enkola yiyi gyakulamu ebintu bye ono atandise okulaga ensi nti osooka okweyambisa omumwagu okulaga obutali mumativu abaana bazigenzi nyo ku social media kyokulaga nnaku zino gavumenti niyo ku social media ziredio baziyingiridde lwa Bobi Wine ebintu bisinga bye mulaba naye lwakuba obabatebwa ebintu ebimu tebabiraba abayimbi kati ennaku zina amaanyi bamaliriza bagenze gulu gye baggaddewo kati yavuddeyo afandi okitegeere okulaba nti abantu abasinga abali makomera baboogerera abali wabweru w'okkomera baboogerera wabirawo embeera endala nti abaana babongedde nti abaana basomye balaze nti musomye bye musomye bye bino eggwanga lyange mulina odditunuulira Bobi Wine asitudde abavubuka okumanya nti kisoboka so nze njaganya okugamba omuntu abamu nti besigye yaliwo sookera mutima mubi naye besigye yaliwo n'abeera ng'avuganya Museveni okumala emyaka 20 kakati ku budde buno oba mwagaba temwagala Bobi Wine kyagulanyi sentamu kati yaliwo ate si mutima mubi tolina w'osobola kulwanisa mugigi guno naddala nga mwe muli eno muvuganya mulina kuba nga mukolera wamu nti kuba guno mugigi gukyusizza buli kimu betwalabanga abantu bagenze ku luguudo okuwogganira okwo masasi gavuze guno ate omugigi omupya gweyambisizza mumwa na kalaamu nti gwe kyosuubira nti onagenda kugya yikalakasi n'agala okwekalakasi nayogera byayogedde natamba n'agenda kyovala nakugamba nti yagamba nti yajja kumulisa kyovalaba Pulezidenti Museveni yettanidde nnyo abavubuka buli puroguraamu ezijja bavubuka lwakyagulanyi sentamu babulogazi babaliko bana bakozi ba rediyo puresi yebateereddwako nokimanyi muwendo bakujjako ne layisinsi ab'olugambo bawulidde bana baba olugambo baganya okuddamu okukola ba tivi oba obiwulidde bakoma ndowooza leero obiwulidde bagenda kuma leero bana bakola olugambo ago gonna maanyi nti buli mugigi guyina bye gujja nagwo okitegeera so it's all about saying nti mwejjeemu kino ekyomukiveemu mukive obo teyavumanga Museveni navumanga Pulezidenti Museveni kano akanyalwanda kaani tekalina makulu kati yatufuga myaka 3-5 tukalakata tatuweweeza amakamba kalakate mumpulire so buli mulembe guliko ebyagwo you cannot fight a generation so ku budde buno oba Bobi Wine yali muyaga oba yali muyaaye ebyo tonyumya ebyo mandaazi abamwetolodde bano balubongo ya basennyonyi baani bonna abaana basomye ate abasinga tebalina kutuuka myaka 3-5 emyaka basa Edward Muteesa gye baaliko banadyupe myaka emito bobote
So kakati mwe, abata na kutegi ila chikina maso mguanga, mba sekiria. Ndi guanga lichi use. E guanga lino, lichi use nyo. Ndi katiba chirunda Faruku webogera. Obana chiba chimanyi. Ndi chirunda Faruku wa ayogera wa ayogedi. Oba guani, wani ayogedi. Bano, honorable minister, mili babaranda. Omanyize mbawa connection ni wano. Nizanyo kena amanya kano mga kuwate mtuweja mwe. Mili babaranda. Nti, baronda, bano ba mili babaranda, babaronda. Kubanga wa mobilizer. Oba machisima jina chiecha bando. Nti, how can you counter Bobi Wine? Nti, the only way to counter Bobi Wine. Bobi Wine ya gamba. Abantu beta agobu wele za huli wa, kamba munise. Kati President Museveni naka, mini babaranda. Mini babaranda jari. Minister for Presidency. Mini babaranda. Beba vubi, abarude, ba mobilaiza. Ba majidu, majidu dikusoka umutegedi. Majidu dikusoka, kati aliyari gundi palisa. Adambu nabi diba biya gundi. Beba ala disi wetaga. Abagina ni balondo le minimuja government. Because Bobi Wine is not simple. So, kani ya President Museveni ya chile abanti, Bobi Wine mwemula bangu mwenyaga, ya President Museveni ya mtuwa kuba serious. Chovola wa, mwete mwema ina kumanya, government na alite ya wavubi, nti nabanja Prime Minister wali, mvubi, mvubi chitegeza, omuntu wa wansi, mobilizer, mwete mwa chitegeza, ya mvubi, bada wavubu kwa wano, anuro wa jinja South East, mwete mwema kwa wano, bamba zira, abuweba vubi, nti mba zira, badi wa NRM, he can immobilize abavumuka abanupu. How can you encounter Bobi Wine? Kati mwe mwe ke byo kulwana entalo temujja kumala ku. Temwerimba na kweli abavuka babuka da. Guno mulembe gwa Bobi Wine. Kakati President Museveni ya chibada kakati uno mwana inzo kunje ka bavuka. Kandi teba mire babalanda. Ndi babalanda tomusagira ko. Yes politician yali yao. Tuwa kulonda. Nedda. Ye mobila isi za weni alimu. Ali kusonga za mtu wa wansi. Watu wa mili babadanda. Bali kusonga za mtu wa wansi. Service delivery. Banuba ambazira. Ambazira agenda kumikolo. Agenda kurumbe. Agenda watali kula mkwazi. Bobi Wine pressure. Weta agaba ambazira. Ogenda kugroundi. Weta agaba chirunda Faruku. President Museveni chakola. Teka u chirunda Faruku. Genda mbavubuka Faruku. Kwa Faruku mvubuka. Mili babalanda wade munene. Achari mvubuka. So mwete mwende wa kutegira opposition. Omusajia ya wabalakaza nyo. Abalete ya wavubi. Mwete mchimanyi. Ntikakati mbani wa abakulukuru betuina. Ania apiri inga wavubuka. Ntikadaga mwuleke. Kamoteke wano first deputy prime minister. Atena abire in charge ya East Africa. Na yenga tembu soka sabu region, tomu sagiri yako, yo wamani, tembu tambara, ye Museveni. Nti don't tampa kadaga, mweleke. Nti oyo imama wabu soka, don't tampa kadaga. So, mugezi, simu lalu, nti neta gani, timama Lumumba, tumweleke wano. Kumanga Lumumba mchala mtu, ochimanyi Lumumba mtu. Justin kasuyo Lumumba chali mvubuka. Tanda kutuka miaka atani, balekewa Lumumba. Omwante kileche, neba nutebachi manye. Mti mwe, temute gira omusa javara mwesu wati. Mwemuli ya, mwiyombila kawugo. Nze nye obate geza mw. Nti kubodebo nukikase, Bobi Wine yaliko, mabu opposition. Mwemuna achigana, mwemuna amanya. Nebu ni mwano mfubu kawa wansa. Bobi Wine mamute gira. Chofona wa ye ono general, ye mugezi. Ya chibada, mwabu position nche muka anyo kukiriza. Nti ono Bobi ya afuga. Mwabuvuka. Yes, President Museveni ya chikiriza. Na kamba, oh! Kanteke wabandwa solo kulondole mjia government. Kwekweta banda banja. Babalanda. Babalanda simu zanyi. Tumu sagis. Wa presidency. Bebaliko. Ontekede. Kakati mwete mchitegira. Temuchimanyi. Mwini mkuluwana antalo. Tewichi asobuka. Enewe. Inza atege debi yange. Agitegele. Gwebi. Atajia bitegele. Atajia bitegele. Guro mwini mbe kwa tuliko kwa digital. Tonyo mbe vidala. Kwa digital.
Chovola wanze buli chenkula chitega ku YouTube channel yangi. Eya NBS nyentekayo. Kubanga nze am communicating na bantu be London. Nenga ndi mu Uganda, Saudi Arabia, South Africa. Bonde walino butambi bwangi. Lubu wa chemba ntambula siyo na. Nze ni international. Chovola program ezimu zemutalaba. Nzikola mu Zoom. Nze ni international. You have to evolve. You have to rebrand. Lubowa Chamber of Friday Masala. How can you rebrand to Lubowa Chamber of Evening Drive? Nze sifika kubala limu. Owa Sunday Guide mulala. Eya abavubuka kibanja gali jaba na bakazi abo mbutali, aba boda boda. Bana abana abasomi. Sunday Guide tomtonsobola, autonkuba. Bwetu tukamu Evening Drive bana bakoze emirimu. Abakozi, abagali nsibu itambula abafubuka na mumba ina. Tosomu na kutegi ya Lubowa. Amani predictable. Kadife, gwanga tumayi itambula. Kakati maliliza. Njaga kulabula abana baba luwanyi. Abana baba luwanyi mulekerao kuleto lugezigezi. Mulo oze gwanga liyamu. Mulo oze gwanga liyamu. Nze tata wangi ya Luwana, mufedemu. Nenze si isa uibantu. Batata mafibaru wana. Tebaru wana kubana mwekula fujo. Habana baba nwani mwebe ndatula. Kubanga zesu obamu ulivia. Fetu ino kubanga tulichitanga ala. Fetu ino kulaga abantu ntienseno ya fe. Tuino jiru wanilida. Tuino kulaga nga tuwa. Chovula wazimumbia kuredio. Buli anigirizo mtu wa wansi. Aja attack. Because I'm a son of a fighter. Katimwe ise bulungi. Mufuge bulungi motoka. Mwabaina pistol te magazi jayo. Mulekira okubetaka. Abana baba wangi mwino kwa iso bulungi. Don't ashamed your fathers. Bete gedebengamu. Don't ashamed your fathers. Nize buliwenda kumutu wali mbele mbi. Chinuma. So mbebaza okumpuliliza. Mwebale nyo, mwebale yedala. Abera ndani, balamusiza konyo, South Africa, Dubai, that is UAE, mbagala nyo, naba watula benye, batuweleza nyo message. India. Mwebale nyo. Nze ni digital, nze Lubowa Chamber International. Nze siri presenter wano we mwito wisi, umujie kwa waneda. Nze umpandi kila baru wa kumpita. Because ze no nyeleza. Nze mbira mbantu bangaba wansi. Gwo mwenene wone etaga, mpandi kile barua. Batata wafibaru andachi. Je mirembe jitu waba wejo. Kakati nisagira mtu waza njina mirembe jitu waba wa. Batata wa fibaru wana. Kakati namwe wali waba vuka abaloza ni muliba akabi. Mwisi vile mpale wa guru. Mbama takagaba namwe. Mburukuba site yazi. Mujie uwe kula mwanabe. We should stop this habit of going around stealing good property. Mwrekirawe mbelezo kubwa mataka. Mujia chigu hako. Mwese burunji. Ele gwanga liyamu. Mwese burunji. Lile gwanga liyamu. So, behave. Nemo mba mataka. Mwemu nyigiri za abantu. Mwelo uza mwiba akavi. Mwani badem bikomia. Evi nchwe sawa yunabichi muka. Echi yada. Abakozi wa government. Mubelenga mukola service. Mweleza abantu. So, mbaleke dao. Atakumida mpele wa mkumide. Nze Lubowa Chamber. Kansokwe mbalike, luvanyo, tujia kula bagana. Kuwa katuwa nesi ya.